Okukozesa omutimbagano y'emu ku nkyukakyuka ezinaddala abantu nga basisinkana ku nkola ya Zoom era ng'enkola eno wano mu Uganda abantu basinze kugitegeera mu biseera bya COVID-19 kyokka COVID-19 ne bwe yakendeera mu nsi enkola y'omutimbagano ogwa Zoom esigadde ekyakozesebwa era ssettendekero wa East African University ekitengera Kajiado Nairobi Kenya eyatandikibwawo ekitiibwa Profesa Badi Ludungu Katerega bw'abadde atikira abayizi abasobye mu 7 abayizi ababadde Kenya bafunye diguli zaabwe nga bayita ku nkola ya Zoom era kyansala wa ssettendekero ono Profesa Mondo Kagonyira yabakakasizza. I confer upon all those persons whose names have been presented the degree of Bachelor of Education bracket Arts of the East African University. Abakulira amasomo ag'enjawulo wedda basoma amannya g'abayizi ng'ene Uganda bwe bakakasibwa. Second class honors upper division Aka Alex Elo, Alan Getudi Kerage, Amos Maina Wangoi, Chepkemoi Nelly. By virtue of the authority entrusted to me, I confer upon all those persons whose names have been presented the degree of Bachelor of Business Management. Omutandisi wa ssettendekero ono w'ekitiibwa Profesa Badi Ludungu Katerega agamba nti ky'ekiseera abantu okwongera okwettanira tekinologiya. Naye emyaka ebiri ng'okyogerako ne bategeera kyategeera kati buli omu afunyira ate naye eri bonna tebabaddeko baleeseko sawo naye buli omu abadde alaba ekigenda mu maaso through technology. So the digital revolution has come to stay tulina okukikkiriza nti twagale tetwagale. Ono asabye abayizi abatikiddwa obutagezaako kunyooma mirimu kibasobozesa okufuna mu kusoma kwabwe era bonna abasabye okwewala okubeera bamuwale. Eri ku bigere byammwe nga bwebyagala naye buli lw'ofuluma geeti ya yunivasity okwetendekero yonna lwotegeera nti lwebatolowooza si bulungi olwekyo tubalaalise bagende nga batende ensi gye bagendamu nzibu ensi yakweranza wekka ensi yakutanyoma mirimu ensi yakubeera ng'olweyisa bulungi. Ssettendekero ono alina ettabi eddala e Rwanda era nga naye abayizi okuva ku East African University of Rwanda bagenda kutikkirwa ku lwokuna lwa ssabbiiti eno. Leonard Kitanda ne Richard Mwanje, BBS Telefina. Katugendewo.